Bugingo ne Franka Gashumba busana kubwa munda kubanga kati butandise okudibaga case kabadde yo ku TikTok live olwaliro kakedde ku radio station oba radio 4 oba radio what ne kagamba nti ebyase ebyakuba ichuli bye bimu bye ebyase ebyakubani ebyakubye Pastor Bugingo ng'okunoonyereza kukyagenda mu maaso omuntu yakuba Pastor Bugingo nga bakyanoonyereza omutemu yavaawa eyali alumbye Pastor Bugingo okumukuba yatwaliramu n'obulamu bwa driver we Bannayuganda bagamba nti suspect asooka alina kubeera Franka Gashumba yavuddeyo neyewako obujulizi nti ye emmundu eyakuba Pastor Bugingo agimanyi bulungi nga yemu eyakuba jjajja Ismail Chuli. Bannayuganda ne beebuuza nti bwe kiba nga kiri bwe kityo poliisi erinda ky'okutandikira ku Franka Gashumba ayongere okunnyonnyola ebisinga ku nsonga eyo. Bannange buno obusajja obubiri Pastor Bugingo ne Franka Gashumba busana kubwa munda kubanga kati butandise okudibaga case kabadde yo ku TikTok live olwaliro kakedde ku radio station oba radio 4 oba radio what ne kagamba nti ebyase ebyakuba ichuli bye bimu bye ebyase ebyakubani ebyakubye Pastor Bugingo emundu eyataisima yemundu yeyassa omusirikale wa Bugingo nga bamachinze ballistics ziri obulaba kesi bubutandise ogita kuba kyosooka okwebuuza what do these two people have in common ichuli ne Pastor Bugingo bonna bawagira muhozi bonna ba defending Museveni agezaako ku justifying ekibozi kyabwe kesi bagitte lwaki kugamba nti obusajja bunene bombi buina kuba muki buina kuba mukomera nga nkotinga ebigambo by'omwogezi wa police owesigire yagamba nti police yasookera wa mu ddwaliro e Mulago n'eryokejja ku crime scene twesanga nti wabaawo obuzibu awantu police nga biseera ebisinga tennatuuka kubona ojjukira twasookedde mu ddwaliro kulaba bwali ate ne tuddayo ku siini awabadde twasanze abantu nga n'ebisosonkole baabikuttedde ebyamasasi poliisi okukwata ekkubo okugenda ku ddwaliro n'eryokejja ku crime scene tebansirwa ate kusooka ku crime scene ate n'eryokegenda mu ddwaliro kitegeeza bwebanga yasooka genda mu ddwaliro yali temanyi crime scene eri luddawa kwe kusookera ogenda mu ddwaliro n'eryokemanya crime scene waweeri naye ebyo ebimanye etya nga Franka Gashumba amaze kupostinga ku Facebook naye nga yapostinga ku ssaawa 5 jukira omusajja batugamba nti bamulumba ku ssaawa 3 ensi yonna nga temanyi Franka Gashumba na breaking egulire ku ssaawa 5 always ebiseera byonna awantu owabadde nga bakubiddewo omuntu w'amasasi bakirolo be babeera ne breaking news gw'abantu ne bakubirawo omuntu amasasi 10 emmundu n'etokoteraawo amasasi 10 ne gavuga bulijjo bakirolo be batuwa breaking news ne babanga bakirolo tewali breakinze mawulire in a busy town nga bawala katawo nawe bamukubira wagawe bamukubira ne bamukuba ku ssaawa 5 ng'abantu baawo tebamanyi n'agenda mpaka mu ddwaliro okuva ssaawa 3 ng'ensi tennamanya then Gashumba asule bunga yategeeza ensi is that normal mwete mukimanyi nti bulijjo bakirolo abaze okulolo balirawo bakubidde omuntu be batero tuwa amawulire oyina yaki ekifaananyi kya kirolo yena nga obaka video nga balaga nti wanene wabaddewo abakuba amasasi tebaliiwo byonna batugaba eyewitness bali mu mboozi nti poliisi yagenda neraba eyewitness poliisi yagenda ne bannamawulire ne bagendawo eyewitness balina otuwa amawulire ku ssaawa eyo yennyini naye amawulire Gashumba yagatuwa ssaawa 5 lwaki Gashumba yagatuwa poliisi nebeera nga ey'omu kitundu tetegedde ku byasi bivuze omusajja yena alina bw'ofuna ebizibu nga Bugingo be yali afunye nti osimattusa okuttibwa osooka kutegeeza ku bantu bo notegeeza bw'otategeeza maama wo osooka kutegeeza mukyala wo naye n'atagamba ku kikyala kye kimakula ekiwooma nga akaloddo omusajja alina media house namba neta breaking amawulire n'atategeeza ku poliisi wabula Gashumba n'abeera nga yatutegeezezza ffenna ensi is that normal ngwe nkugamba nti abasajja bano basaka kusooka kuba munda ng'owakana omusajja asula ebbunga n'asooka abantu bebbawala katabo n'okumanya ate poliisi nekugamba nti ebisosonkole twabisanga babikwatiridde nga babikwatirira batya babikwatirira dde nga nabo bennyini baali tebamanyi
lwaki babikwatirira tewaliwo kamera zikwata nga bulijjo bwe kibeera nti abantu abasookawo nga poliisi tennajja be bantu ababaddeawo abadde abawulidde abaawa ab'oku kitundu be basooka ne balikodinga ebibaddewo social media n'ebifuna naye omusajja ne bamulumba ku ssaawa 3 eryo lyonna ebbanga ng'eggulire terina bureekinga ne libureekingirwa ku ssaawa 5 duration eyo yonna kyekyaliwo lwaki tetwafuna mawulire era Frank n'aga bureekinga nga bwe yatugamba nti eya bureekinga eggulire. Ndi mukwano nnyo gwa Pastor Bugingo oyo, we are like a family. Era nze na breaking amawulire g'okuba Bugingo oyo. Bw'otugamba nti gwa breaking eggulire kitegeeza wali breaking ensi yonna yali temanyi. What stopped this kiroloozi? Be mugamba abaliwo ku crime scene abakwatirira amasasi lwaki tebabipostinga ku social media ensi yonna n'emanya. These people should be behind the bars. Please je notafiire. Mama Namboze mweba minister ba internal affairs abasajja bano musoke mbakube munda batta case bataniso tusiriwaza ebyo nno Frank Gashumba mu kwewolereza ku nsonga eyo yagamba nti bannayuganda boogera bye batamanyi era yakkiriza poliisi yennyini yawa Pastor Bugingo olukusa olugjawo emmotoka nga beekengera nti bannayuganda bajja kujja bakuba omulambo ogwalimu ebifaananyi. Nene ebisosonkole by'amasasi byatugamba nti abantu baali bamaze obbikwatirira nga tebasobola kujjako obujulizi. Bannayuganda tebasobola kubikuba bifaananyi kuteeka ku media nti nno pastor akubiddwa. Era ensasage yaliwo ssaawa 3 amawulire baga breakinga ssaawa 5 awo wonna nga tewali muntu n'omu asobola kumanya nti ekibadde wano baani abakubye amasasi era babadde baagaza ki Pastor Bugingo. Ebyo byonna lwakuba nti Uganda amateeka tegakola. Poliisi yeegasse ku ludda lwabo be bateebereza okuba abakozi b'ebikolobero ba Frank Gashumba ne ba Pastor Bugingo abandi badde basookerwako okunoonyereza ku nsonga eyo ate be baziba emisango ate poliisi beri mu kubikkirira. Kitegeeza nti Munnayuganda okufuna obwenkanya kijja kuba kizibu nnyo. Ensonga ezimu bwe zityo zigenda mu maaso ne batugamba nti poliisi eri mu kukola ogwayo mu kunoonyereza naye tezuulangako ku kintu kyonna kyabadde kityani yakubye amasasi nereeta lipooti ennambulukufu eri Bannayuganda. Kati ne musango guno tusuubire nti byakomyawo tewali agenda kuddamu kubirondoola. Genda mu ddwaliro yali temanyi crime scene eri luddawa kwe kusookera ogenda mu ddwaliro n'eryoka emanya crime scene waweeri naye ebyo ebimanye etya nga Frank Gashumba amaze kupostinga ku Facebook naye nga yapostinga ku ssaawa 5 jukira omusajja batugamba nti bamulumba ku ssaawa 3 ensi yonna nga temanyi. Frank Gashumba na breaking eggulire ku ssaawa 5 always ebiseera byonna awantu owabadde nga bakubiddewo omuntu w'amasasi bakirolo be babeera ne breaking news gw'abantu ne bakubirawo omuntu amasasi 10 emmundu n'etokoteraawo amasasi 10 ne gavuga. Bulijjo bakirolo be batuwa breaking news ne babanga bakirolo tewali abreakinze mawulire in a busy town nga bawala katawo nawe bamukubira wagawe bamukubira ne bamukuba ku ssaawa 5 ng'abantu baawo tebamanyi n'agenda mpaka mu ddwaliro okuva ssaawa 3 ng'ensi tennamanya. Then Gashumba asule bunga yategeeza ensi. Is that normal? Mwete mukimanyi nti bulijjo bakirolo abazze okulolo balirawo bakubidde omuntu be batero tuwa amawulire oyina yaki ekifaananyi kya kirolo yina nga obaka video nga balaga nti wanene wabaddewo abakuba amasasi tebaliiwo byonna byonna batugaba eyewitness bali mu mboozi nti poliisi yagenda neraba eyewitness poliisi yagenda ne bannamawulire ne bagendawo eyewitness balina otuwa amawulire ku ssaawa eyo yennyini naye amawulire Gashumba yagatuwa ssaawa 5. Lwaki Gashumba yagatuwa? Poliisi nebeeranga ey'omu kitundu tetegedde ku byasi bivuze. Omusajja yenna alina bw'ofuna ebizibu nga Bugingo be yali afunye nti osimattusa okuttibwa osooka kutegeeza ku bantu bo notegeeza bw'otategeeza maama wo osooka kutegeeza mukyala wo naye n'atagamba ku kikyala kye kimakula ekiwooma nga akaloddo.